Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Omutabbizi wa BFM ekintu buli ky'omuziki eno essaawa endaganye katulumbe tulabe. Dani wanje sebo jebale bampise kadima na mayanja kaboggoza tuli ku BFM ekintu buli ky'omuziki wana habuzibu ki obuzibu bwange ino omuwala bamuyita Jaliya Jaliya antobedde Jaliya alemedde Ewange mukazi wo girlfriend kiki Namuleeta nga girlfriend nga oberanga bwobimanyi akati omukazi alemedde ne mukoze buli kibi kyonna omukazi alemedde Ewange naye omukazi Simwagala wamujjawa omukazi namujja nateeteeyo Namuleeta ngomwana bamanye byekyayi Namuleeta byakukuba mu bukubi naye omukazi anemeddeko Ewange mbadde njagala oyogereko naye mwinamu abaana mumaze ebbanga ki simulinamu baana ate nakamana naye myezi ng'ebiri ate sibe namuzaalamu kuba simwagala naye gwe omuntu gw'otayagala omuleeta otya ewaka waye nga mumanyi munnange muleeta nga mumanyi nti muntu naye mbadde okubeera ku mpisa za mbadde njagala afaza kuyogereko naye nze mpulira nga ntami njagala agende lwaki gwe tomwegobera nonga nti genda ati munenga ngezaako okukola ebikolwa bino n'ebiraga nti agenzi naye alemeddewo kati ate nga nze yamanyi nti mwagala amanyi nti omwagala naye nga ate nti mwagala ngezaako mukola ebikolwa bino n'ebiraga nti simwagala naye alemeddeko okay ye Jaliya twogereko naye omukooyo agende mbale yayogereko naye kwegamba munjogere nyangu akwesibako anesibako naye simwagala yene namba ye namba yennyini naye kakati akalowoozo ke njagala okuwaamu omuntu bw'obanga tomwagala ebiseera ebisinga tomumaliranga budde ffe katwogereko naye tulabe naye abumalidde ate abukumaliddewa yali banga yabadde wange nange emyezi ebiri mpita mitono okay kale tweyanza katumukubireko tovaako kale Jaliya wanje jebale kale bampise kadima na mayanja ne kaboggoza tuli ku BFM ekintu buli ky'omuziki abawa kunjagaza tuli ku Beat Radio kakati Dani abadde atukubidde Dan boyfriend wo Dani owange mumanyi Dani atukubidde ng'ayagala twogereko naawe ng'atugambye nti kwegamba omazaawo ebbanga mbu lya myezi ng'ebiri naye ng'agadde twogereko naawe ng'abantu abakulu mbu akugobye naye toyagala kugenda wammwe toyagala kugenda biki biri bitya Dani nono omusowera munnange agezezaako naye obadde ogamba agezezaako yayiwako n'omusulo ku kitanda Dani nembeera we nga ngoba kakati naye mbutuufu okuyira omusulo ku kitanda lwaki oba tukwate ekkubo n'ogenda ate ngende wakomanye abasajja nti babbula omanye ebbanga lyemaze nga nnoonya abasajja wangi omanye ebbanga lyemaze nga nnoonya abasajja tebalabika anti abasajja Jaliya abasajja tebalabika naye ate okubeera ku musajja atakwagala tekiba kirungi kujja mpolampola wangi ejja kujja mpolampola bivaawo ayina ki abalina abakazi bangi naye nze ali ewaka abo tebinkwatako mupangisa yazimba nyumba goloofa nze kati ngamba we basaanika nga ngenda we bajjula ngenda we basaanika mba mulalo naye kakati tugenda kikolera kikuba omuntu waba takwagalira laavu tebaawo lava ajja kujja mpolampola ate naye sisobola kikita munnaye lwansonga era bakama bange ate bamusiima bakama abo nze nandi mutadde naye bakama bange sirina ngeri ki gye nnyinza bannyonnyola nabo bamusiima kati bakama abo be baliwa naawe oli muntu mukulu naye kakati ye wabimugamba nti simanyi olina bakama abo ebyo saabimugamba omuntu yeesigalizaayo ekikyo omuntu
tebeererako na byama bye abantu tukuuma ebyama byaffe kakati ogenda vaawo sisuubira kuvaawo nze newe naavaawo bakama bange baba balina osigala wate saagala bamutulugunye Jigenze jitya Kadima Namayanja ne Anko Kabogoza kuchenda mu mukaga katonyeza Big Fama ekintu buli ky'omuziki tetudduka nno kadde nkalabanga kaddusedduse wano naye katufune ab'amasimu nga baabo mu babiri mbiwulidde BFM mukadde wa sebo oyo mukwano gwo David Salinga bulijjo ensozi bbiri naye nfunye okwemulugunya kungi abantu okwenda yenda okunako kukuleetera ekizibu oyikamusudde kugotera abantu bange bamusiima omusajja ali ku bbemu bidisa yage nti omukulu ali kuyoleke anji webale kuwere kale sobola oyo musajja wa kabaka nga bulijjo basooka kwambula zikusooka asinzira n'amawokota obiwulidde kakati mu mutuufu oyo alinje y'amajjo naye noono Kadima wanji webale kuweereza kale oyo omukazi mpozi agaba mugireyo jambi agamulemye okusiba bibye n'avaawo ate bakama be agende nabo mwami Kadima Zebuwemba kubanga mwende mukadde wange tuwulidde bintu naye mukulu Kadima naye nkuwulire omwana muwala obalonyako ofibane abira omusabe mutya tamwagala wate okayisibwa ku musajja mukulu Kadima wanji webale kuweereza mukulu Kadima kale ono Mutebi Francis naba mawokotanga bulijjo omusajja nakiguddeko bakama be kyabakola azira akatyagera baveewo akawoozi tekazirika ddala nga obudde bwampewo yenza bulute bukoza Kadima Namayanja Priscilla nange ankabogoza sana obuna kabulu from Rwanda nkoma ona ennyimba mwenda tubagamba nti musula bulungi eno yesisimuka bati wabuliza sisimuka olwaleero wasuliddwa Bebe Cool yavuddeyo n'agamba nti yandibanga Bobi Wine amusinga obukulu ani mukulu wange mbo Bobi Wine asinga Bebe Cool kudiru kya mwanti nange natuula 98 senior 6 oba kitante oba wa kakati ate ansinga obuto ate twadya tutya nga tutuula ku mwaka gwe gumu ande era mabirizi yatugambye mbu 98 waliwo okutuula kwa mirundi 2 muleme tutabula bwongu mbwera kirabika Bobi Wine yamusinga obukulu kati bamama baabwe bitwale bulijjo amanyi Bobi Wine Bebe Cool yasinga Bobi Wine Bebe Cool akizudde kati nti muto wa Bobi bannange ebisisane ebimu kumakya Omukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi musisimuka ku Big Fama